Omuwala owa degree atabuse n'omuvuzi wa boda boda eyamulimba nga bwali manager. Eggulire lino lyafulumira mu lupapula lwa Bukedde yafuluma ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omwenda omwaka 2014. James Nyanzi yamatiza Alice Kyamulabi nga bwali manager wa kampuni ya Hilltop erina ekitebe ewandegeya. Era omuwala ono nakkiriza okufumbira oba okufumbirwa Nyanzi. Alice kyamutwalira omwaka mulamba okuzuula nti Nyanzi tabeerangako manager wabula muvuzi wa boda boda ku stage ya Impala House mu Kampala wakati. Wano olutalo we lwava era omuwala n'asibamu ebibye n'anoba. Yamusuubiza omulimu. Okuva Alice lwe yayingira mu University y'e Makerere yali asabira mu kkanisa ya Full Gospel e Makerere. Era wano we yasisinkanira Nyanzi mu mwaka gwa 2012. Alice agamba nti omuvubuka yali ayambadde bulungi era nga bw'akulimba nti manager kizibu okuwakana. Yamusuubiza n'okumufunira omulimu mu kampuni ya Hilltop Enterprise eyawangula contract y'okuyonja ekibuga mu Kampala. Olwo omuwala n'aguma nti kafunye Nyanzi ebyokunoonya emirimu engatto zituuka okukulubege abiwonye. Olwo n'erinnya lya Nyanzi yalifiisa n'atandika kumuyita manager era lino ly'erinnya lyessa mu ssimu ye. Amangu ddala nga Alice atikkiddwa diguri y'ebyobusuubuzi yatandika okukola enteekateeka z'okugattibwa ne Nyanzi. Baasoose kwanjula mu maka g'abazadde baabwe ensagu ku lw'ennakawuka era Muzeeyi Robert Kizito nakkiriza manager azaalibwe mu maka. Okwanjula n'embaga byonna byakolebwa mu ngeri nsaamusaamu ku lw'okuba Nyanzi yali talina ssente era nga mu butuufu wano we yatandikira okulagira ddala ebituli ebiri mu muntu ayitibwa manager. Olwo Nyanzi yali ategeezezza Alice nti yaziyimba n'ennyumba erubya mu rubaga n'agimulambuza wabula yeewuunya okulaba nga bwe bava ku mbaga baatuukira mu kazigo. Alice abuuza Nyanzi lwaki tetugenze mu nnyumba gye wanambuza era gye wazimba. Nyanzi amuddamu nti ennyumba nagipangisizza batuweemu kasente akawera twongere okwekulaakulanya. Abantu bangi bakaabidde amaziga mu makanisa g'abalokole. Abantu bangi bagendayo nga bagenze kutaayiza bakazi oba kutaayiza basajja nga mu butuufu bannamwandu oba nga bakimanyi nti balwadde oba nga mu butuufu si be bantu abaali badde abatuufu okwagala. Abasumba b'abalokole bano nabo abamu bakoze kinene nnyo mu kutambuza obulwadde. Bakkiriza abantu ne bajja kazindaalo ne bawazi testimonies nga bye bawona zimukenenya ate nga bakimanyi nti sirimu tawona. Katono omuwala ye yafuna omukisa baamufera mu bigambo bya mukwano. Kaakati watya senga Nyanzi yali akusiize akawuka ka mukenenya wali badde osirwa lutya mu maaso g'abakadde bo. Era omuwala ono alaze nti waliwo abantu abatasaana kuweererwa kubanga 1 oyagala otya omuntu emyaka egyo gyonna nga takututeeko wuwe. 2 otuuka otya omuntu n'okkiriza akwanjule nga totuuseeko wuwe. 3 okkiriza otya okukola omuntu ne mufuna embaga ate ne mugatta n'empeta nga totuuseeko wuwe oba ku mulimu gw'akola. Kwegamba awo kikulaga nti omuwala ono yali tasaana kuweererwa. Ono omuwala beba n'abantu bwonza okukwatira kapito n'omumuwa katugambe omukwatidde miliyoni 5 oba 10 ne wayita omwezi gumu n'omusanga ng'ali anfuufu kuba talina magezi n'akamu. Naye ate nja kukunenyamu kitono, abakyala bangi nnyo batomera ne wane Bulaya webali baagala abasajja babajja kuzi Facebook. Olina omukyala omusajja najja nayo ne batandika okwekwana nga yamulimbye edda nga bali businessman, yamulimbye nga bwali manager, yamulimbye nga ye nannyini bizimbe ki. Bangi nnyo bayita kuzi Facebook ne balimbalimba abantu. Abantu bano abatera okulimbalimba Katonda yabawazi bode bw'ayambala ekkooti naye kuya ekifaananyi alabikira ddala ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa. So nga mu butuufu bye bintu ebirisingira ddala okubeera ebya wansi. Oba kitegeera abakyala ze bansobera baagala nnyo omuntu ayambadde amakooti, baagala nnyo omuntu ayambadde amataayi. Okiraba kozzi bafere babbi ne baleka abantu bwe balaba nti gundi muyaaye gundi idaba yayambala ennyambala ya kiyaaye kozzi ye muntu Katonda gwe yawa obwongo. Bannange never judge a book according to its cover. Omuntu bw'ayambala
Siche chimuva mu bwongo. What makes up a man is what comes out of him. So singo ye zayamba de. Abachala mutomera nyo. Munsonyi okulanda gana ye chibi nyo. Munafunu chiatu useko. Wavumye school fees za abazadde bo. EDDY MEZAYA.